Omukulu Andrew Mwenda agamba nti General Yoweri Kaguta Museveni akaddiye mu ndowooza awamu ne mu buntu. Physically and mentally, General Museveni akaddiye era akooye. Ensonga eno okumala ekiseera kaakati abantu abali ku ludda oluvuganya gavumenti bannabyabufuzi oba kabeere muntu wa bulijjo bavuddengayo okugyogerako era okugirambika wabula ne kirabika okuba nga tekikola nnyo makulu oba tekitunuulirwa nnyo tekiweebwa makulu kasita aba ng'akyogedde ava ku ludda luvuganya gavumenti. Naye mu katambi kano tugenda kuba tulaba ebirowoozo n'ensonga ez'omukulu Andrew Mwenda gwe tumanyi obulungi ennyo nti y'omu ku abo abali ku lusegere olw'obuyinza wano mu ggwanga erya Uganda olw'ensonga nti alina enkolagana ey'enjawulo ne mutabani wa General Yoweri Kaguta Museveni omukulu General Muhoozi Kainerugaba. Andrew Mwenda munnamawulire wano mu ggwanga erya Uganda era okumala ekiseera kaakati agenze maaso okwogera ku nsonga ez'enjawulo ne bangi nnyo ze balowooza nti oba oli awo tazimanyiiko wabula avuddengayo okuwa analysis we kaakati nga tuli mu kiseera nga tubuzaayo ssaawa zokka okwolekera okugenda mu kalulu lwampuliriza era alaba omukutu ogwa Point Media UG Andrew Mwenda avuddeyo n'akubawo bbomu eno ng'agamba nti okusinziira ku ye by'alaba okusinziira ku kyamanyiiko okuva munda inside information General Museveni akooye physically mu buntu omubiri gwe gukooye wabula si kyekyokka n'omubiri gwe noba n'obwongo bwe bwennyini mentally oba psychologically akooye takyasobola kutwala ggwanga lino erya Uganda mu maaso. Nga bwe nkutegeezezza okumala ekiseera abo abali ku ludda oluvuganya gavumenti kino bakyogedde era kyova olaba nti abantu nga Robert Kyagulanyi Ssentamu bali mu kkunga abavubuka eggwanga eripya libeere nga lijjawo naye ate mu kiseera kye kimu abantu be bamu nga Andrew Mwenda ye kennyini ng'alaba nti nno ddala mu butuufu General Museveni akooye mu bwongo ne mu mubiri asigala alemerako ng'ategeeza nti General Museveni ye musajja omutuufu okuba nga akyafuga eggwanga lino erya Uganda so si abantu nga Robert Kyagulanyi Ssentamu. Of course tukimanyi bulungi nnyo nti nno omukulu Andrew Mwenda y'omu ku abo abavaayo okutegeeza nti General Muhoozi Kainerugaba yalina okuba nga addako okufuga eggwanga lino erya Uganda era alina ensonga ze wabula ku nsonga eno ey'obukadde bwa General Museveni mu mubiri awamu ne mu bwongo Andrew Mwenda kiki ky'agezaako okuteekawo era nsonga ki z'agenda okuba nga ayogerako. Tulina akatambi ke tugenda okuba nga tulaba twetegereza era twekenneenye ngenda kuba nkakunnyonnyola bulungi nnyo buli kimu kyonna obeere ng'okitegeera kunnyonnyole na lwaki Andrew Mwenda aba avaayo okwogera ebigambo ebyefaananyirizaako we bityo nga ssaawa busaawa zizubulayo tubeere nga tulonda omukulembeze w'eggwanga erya Uganda. Ekibuuzo kiri nti ne Andrew Mwenda naye ayagala Uganda mpya ayagala nkyukakyuka oba yasalawo kubanga aguma n'omukulembeze gwamanyi obulungi ennyo nti takyasobola kufuga ggwanga lino lya Uganda era yadde n'okulitwala mu maaso. Andrew Mwenda yabyogedde bino nga ali n'omu ku abo abasajja abamanyikiddwako obulungi nnyo mu byamawulire by'eggwanga erya Uganda omukulu amanyikiddwako nga Robert Kabushenga era nga bano babadde bakubaganya birowoozo ku butya campaign trail webadde naki kye basuubira oluvannyuma lw'okulonda kuno yabaffe singa General Yoweri Kaguta Museveni asigala nga ye mukulembeze w'eggwanga erya Uganda ekyo kye kinaabeera ekituufu oba nedda byonna ogenda kuba obitegeera bulungi nnyo nja kukusaabusa bituulo kalire maaso ku lutimbe kabina ku ddongo buli kimu kyonna tubeere nga tusobola okukitegeera. Simanyi oba ggwe ali wano mu ggwanga erya Uganda onaafuna omukisa n'olaba akatambi kaneeno olw'ensonga nti wasuubira okubeerawo internet disconnection wabula gwe wena wenna asobodde okuba nga okalaba ne woba ng'oli wabweru w'eggwanga lya Uganda nja kusaba obeere ng'okongerayo sharing ate n'omulala abeere ng'ategeera kiki ekiri mu byobufuzi wano mu ggwanga erya Uganda. Kakati awatali kumala budde bonna bulala katubeere nga tugenda mu vidiyo eno ey'omukulu Andrew Mwenda ku podcast gye yabaddeko ng'annyonnyola ye wa w'alaba General Museveni era lwaki tasobola kutwala ggwanga lya Uganda mu maaso. What is likely to happen? Remember, Charles, Museveni has aged, and in aging, he's exhausted both physically and intellectually. You can see it fatigue on him, and even when you talk to him, he has gotten tired. As he has gotten tired, and this is why I agree with Robert Kapshenga, new forces have emerged and have consolidated. Some of them criminal syndicates, actually. Robbers,
looters. You can see what is happening at Uganda Airlines, what is happening even in the private sector. So both State House has been commercialized. People go there, bribe, get blue letters, instructions from him, and they exploit those instructions to go and do many wrong things. So he has reached that point when he's too tired to be fighting multiple battles at multiple fronts. At this, at the age of 81. But also remember, when you're in office for 40 years, your biological depreciation is 2 years per year. So you can add another 20 years. So it's 102 in real terms. And at that yes, just 11, he's 11 years younger. So what I feel is that he does not have the energy and the zest and the vigor, and he has said this himself in an interview before, to begin running after so many criminal syndicates that have emerged in the state and outside of the state, but are exploiting their proximity to power. He can no longer do that. So what we are likely to see is Museveni is going to preside over a system that is that continues to deteriorate, but his presence may slow down the speed of deterioration and keep some modicum of stability. But in terms of the capacity of the state to get to do much, I do not see that coming. I don't see it coming in the next 5 years. Because two things have happened, Charles. Yeah. Two things have happened. That is true, One, but Museveni has always had the issues which he dies on. One of them is security. But the other one is the economy, and this is a subject in which you write a lot and have a lot of data. Let us assume that at least he will maintain the gains. That this idea of his of a $500 billion economy is probably at least the one thing he can, he can deliver. We are looking at oil down the road, and you sense a sense of optimism that will kind of bring the resources for him to achieve this. But he has to achieve growth rates of 10 to 13%, depending on where the target for 500 and something billion is. So what is the one thing do you people think he will die on? Because he's just not going to sit there and bask in the sun to warm himself with vitamin D and do nothing. Museveni he cares about, he's a man of history, and he's a man who cares about legacy. So how does he make his legacy? So let's deal with two things. One, Museveni has proven he has done two things that I think have undermined his ability to do what you would expect him in earlier years to do. One, he has been reluctant to punish failure. So once he appoints somebody, he's unwilling to take action if you don't achieve the formal objectives of your job. So there is less incentive on the part of his subordinates to achieve anything because there are no consequences for non-performance. The second gross thing Museveni is now suffering is the commercialization of the state. Practically everybody is in it for how do I, as an individual, profit from the system. The number of people who are there to pursue a collective vision, and that goal you're talking of an economy of 600 billion, they are too few and marginalized to have impact. Three, it comes to oil. Charles, you should know that countries get a big economic growth boost in the phase of the investment phase of oil. So the once oil production begins, save for exorbitant oil windfalls in terms of prices going up, there is less growth you get. The growth is during the phase of investment. Now, in 2011, the Harvard University did a study, said the next growth economies in the world will be Uganda and India, two leading, and they'll be growing at 13-14%. Uganda, we are in the phase of investment in oil. Countries like, I remember Equatorial Guinea was growing at 120%. Ghana reached 13%. Uganda, in the investment phase, we are at 6%. Yes. So Uganda, in the investment phase of oil, we are at 6%. So it also shows the limitations of Uganda's ability to achieve its vision. The fourth element, Charles, for Uganda to achieve a tenfold growth of the economy in the next 15 years, we need an annual economic growth rate of 16%.
But if you are only at 6% during your oil investment phase, once that phase ends, what are you likely to get? Now, the final point, which is my fifth point, is the ability of the state to deliver on major projects that can drive growth, whether it's investment in railways, in roads, in dams, has been so constrained by two things: bureaucratic inertia, in the sense that, and then political buccaneering, people competing over these contracts. Uganda has installed electricity capacity of 2,047 megawatts, of which only 1,500 is what we would call effective supply. If you switched on everything, you can go up to 1,500. Our peak demand right now is 1,350, growing at an annual average rate of 13%. It means at the end of this year, Uganda will be facing load shedding. It takes Uganda anything between 15 to 20 years between doing a feasibility study to commissioning a major dam. So we have Ayago to produce 700 megawatts. We expect it will come on board maybe in 2042. How is Uganda therefore going to increase electricity output? Because for you to raise your economy from a GDP of 64 billion, according to IMF now, to 640, you will need to increase electricity output from, say, 1,500 megawatts, you have to about 22,000. But if to build a dam of 700 megawatts at Ayago is going to take you 15 to 17 years. So I don't think that it's possible for Uganda to serve Museveni doing the impossible and therefore delegating actual power to somebody who can run the system for him, who can force people to perform or be punished if they're not performing, who can take quick and decisive action to get government projects to take off. And that's not Museveni. What Kapshenga was calling strategic patience now has become inaction. Look at the mess at Uganda Airways. Is that strategic patience or inaction? And that airline they give you the next 4 or 5 months, there will be not a single plane there. So because of his inability to take quick and decisive action, to enforce compliance, to enforce performance, to enforce delivery of objectives on time, I don't think that he can drive that strategy of, or that objective of achieving a tenfold growth in 15 years. Even China may not be able to achieve it with all the competencies they have, even in Singapore. What of Uganda? nga bwe nkutegeezezza ebiseera ebisinga ebigambo ebyefaananyirizaako bwe bityo criticism okwogera ku nsonga obukadde bwa Gen. Museveni awamu n'ebitagenda bulungi mu gavumenti ye, naddala nga abo ababyogedde bava ku ludda luvuganya gavumenti babeere muntu wa bulijjo oba munnabyabufuzi, birabwanga obukyayi. Wabula kaakati katuwulirize Andrew Mwenda ayogedde okumala eddakiika eziwererako ddala, ngenda kuba nkutemera buli kimu obeere ng'okitegeera. Okumala akaseera kaakati okusinziira ku biki ebirabika mu gavumenti ya Gen. Museveni, wabaddengawo okwebuuza ddala ani afuga eggwanga lino, kubanga ebintu ebimu ebiriwo kaakati mu gavumenti eno by'ebintu byebimu ebyatwala Gen. Yoweri Kaguta Museveni mu nsiko n'ekibinja kye ekya NRA okulwanisa gavumenti ezaaliko nga Dr. Milton Obote, Idi Amin awamu n'ebiseera ebyo ewaali bannakyemalira. Wabula kaakati tulaba nti ebintu byebimu byennyini ebiriwo: ensonga y'obulyake, okunyigiriza eddembe ly'obuntu, okuwamba abantu, okubba akalulu awamu n'ebirala ebyefaananyirizaako bwe bityo. Kyokka ng'ate muntu y'omu Gen. Museveni ye yawamba era nakati myaka 4 y'akyaliko ng'omukulembeze w'eggwanga erya Uganda. 10-point program tulabyeko abantu nga Ali Haji Nadduli abaagenda mu nsiko ne Gen. Yoweri Kaguta Museveni nga bagamba nti Gen. Museveni n'ekibiina kya NRM point 10 program baazifaako dda, akati bali mu kukola byabwe bye bataasuubizaako bannayuganda. In fact bye baasuubiza nti bagenda kumalawo era tebiriddamu kubeerawo, ate kaakati bye biriwo. Wabula nga tukomyewo ku nsonga ez'omukulu Andrew Mwenda avuddeyo okwogera ebigambo bino wammanga. Mu kusookera ddala bino byavuddeyo okwogera okutegeeza nti Gen. Museveni takyalina mbavu erwana mentally and physically okutereeza gavumenti ye, olw'ensonga nti mulimu obubinja obw'ababbi obw'abamafiya abakola kino ne kiri mu gavumenti nga takyasobola kubakomako. Kikujjukiza ebigambo omugenzi kaakati amala emirundi
bye yavangayo okwogera ku nsonga ez'abamafiya. Bw'oba wafuna obudde n'owuliriza omugenzi Tamale Mirundi yategeezanga nti General Yoweri Kaguta Museveni kyenkana si yakyali mu bukulembeze bw'eggwanga lino erya Uganda olw'ensonga nti waliwo obubinja oba obubondo bw'abantu mu gavumenti abakola ebyabwe bye baagala n'okulabisa obubi General Museveni naddala ku nsonga ng'ez'okuwamba abantu. Eyo yali theory eya omugenzi Tamale Mirundi. Wabula kaakati omuntu alina inside information, omuntu ali mu circles eza gavumenti, Andrew Mwenda avaayo agamba bw'ati. Agamba nti General Museveni akaddiye. Mu mazima gaakyo Andrew Mwenda nga ne bannayuganda abalala nnyo bwe bali mu kukiraba agamba nti General Museveni akaddiye ate akooye. Omubiri gukooye tegukyasobola kukola biki bye gwakolanga ate n'obwongo bukooye tebukyasobola kulwanira ku front nnyingi mu kaseera ke kamu, ekitegeeza nti General Museveni takyasobola kukola bintu bya njawulo mulundi gwe gumu, kyokka ng'ate okubeera omukulembeze w'eggwanga erya Uganda kikwetaagisa okubeera nga oli mentally fit. In fact ngenda kuzzaako emabega. General Museveni mu biseera nga yakawangula era ng'ayagala obuyinza mu ggwanga erya Uganda yavaayo n'ategeeza nti ekizibu kya Africa ebbanga lyonna babadde nga bakulembeze abalemera ku buyinza, ne batuuka ekiseera ne bakoowa nga tebakyasobola kuweereza nga ne balemerako. Mu mwaka gwa 2012 jjo ly'abalamu emyaka nga 13 emabega, General Yoweri Kaguta Museveni ku interview ne NTV omukutu gwa TV yavaayo n'agamba nti omukulembeze yenna kasita asussa emyaka 75 aba takyalina busobozi kukulembera ggwanga, aba takyalina busobozi kukulembera bantu. Wabula ate waayita myaka mibale General Museveni gavumenti ye yennyini n'ekulemberamu okuggyawo age limit era ne buli kati yakyali omukulembeze, wabula azzenga ye kennyini akontana n'ebigambo oba n'ebikolwa by'azzenga akola. Kaakati ye Andrew Mwenda agamba nti Mwami Museveni amazima agaliwo takyasobola kulwana era ne ye kennyini yavaayo okukyogera nti akaddiye. Mwenda agamba nti ssaawa zino we tuli gavumenti eri mu kusebengerera mpola mpola ate Mwami Museveni takyasobola kukikomya. Obuvundu obuli mu gavumenti Mwami Museveni w'anaddako ng'omukulembeze, Mwenda agamba nti kugenda kweyongera, kugenda mpola mpola, wabula okubeerawo kwa Mwami Museveni kukukendeezaako bukendeeza katono nnyo naye tekusobola kukuyimiriza. His presence ky'ekintu kyokka kaakati ekireetedde okuba nga gavumenti eno teseebengerera kuggwaawo. Ekyo nno kitutwala ku nsonga era nayo nga eri mu foomu ya kibuuzo. Abatunuulizi b'ensonga bannabyabufuzi gye bavuddeyo nga bakoonako okumala ebbanga nga bagamba nti singa Museveni anaavaawo oboolyawo ng'omutonzi amujjuludde, oboolyawo ng'asazeewo nti awummule ebyobufuzi agende ewuwe Lwakitula alonde ente, ekibiina ekya NRM nakyo kijja kusaanawo. Kakati Andrew Mwenda kyali mu kwogerako ssaawa zino bye bimu ku ebyo ebikakasa ensonga eri ey'okuba nti NRM ewatali Museveni tesobola kubeerawo, kubanga Mwenda agamba nti gavumenti eri mu kufa mpola mpola, okubeerawo kwa Museveni kwe kukyagikwatiriddemu akatonotono ebeere nga ekyagenda mu maaso. Wabula okuvunda kuno bannayuganda kwe bali mu kwemulugunyaako, Andrew Mwenda ali mu kwogerako, naye ate waliwo abo abakuvumirira era nga tebakwagalira ddala kubeere nga kusaanyaawo eggwanga lino erya Uganda. Ssaawa zino obulyake corruption kiviiriddeko eggwanga erya Uganda okuba nga liri mu mabanja mu trillion ne trillion za dollars, era nga kiteeberezebwa nti kijja twala myaka na myaka, kakati tunaatera okutuuka mu myaka 10 okuba nga lyejja okwetaagisa eggwanga erya Uganda okusasula ebbanja eryo. Gye buvuddeko
former IGG omukyala Betty Kamya yavaayo n'ategeeza nti eggwanga erya Uganda lifiirwa tiriyoni 10 buli mwaka, 10 trillion Ugandan shillings annually lwa corruption. Kakati okuvunda Andrew Mwenda kwayogerako okuli mu gavumenti ya Mwai Museveni okubanga kwongera kubeerawo sitabanga yakyali mu ntebe y'obukulembeze, bino byonna byongera kukosa ggwanga lya Uganda. Naye ate waliwo abo abagamba nti bo kasita babanga bafunamu ekyo tebakirinaako buzibu okubanga General Museveni yali mu bukulembeze. Mwenda alina n'ensonga endala gy'ayogerako, agamba nti Museveni can no longer bring anything new to the state. Kino eno nno kiraga ddala mu butuufu nti Andrew Mwenda alina inside information. Lwaki? Kubanga kino kyeraga lwatu. Mu kaseera kano General Museveni ne NRM batambulira ku ngombe egamba nti protecting their gains. Era Mwenda agamba nti batuufu olw'ensonga nti Mwami Museveni kakati yasazeewo akuume ebyo bye bakozeewo olw'ensonga nti olw'okuba akaddiye mu bwongo awamu n'omubiri takyasobola kuleeta bipya byonna mu byobufuzi by'eggwanga lino erya Uganda. Takyasobola kuleeta bipya bigenda kutwala ggwanga lya Uganda mu maaso. Wabula newankubadde ensonga zino eno zirabika okuba nga ziri mu kusoomooza Mwami Museveni, ate ye omukulu Charles nga naye ali ku podcast nga bwe tumulabye ne Andrew Mwenda agamba nti waliwo ensonga ezo Mwami Museveni z'afiirako. Ensonga ya security, ebyokwerinda eby'eggwanga erya Uganda, bukyanga General Museveni atwala buyinza, military ebadde involved mu buli kimu kyonna mu ggwanga erya Uganda. Eggye oba abayeekerabe be baawamba okumala akaseera paka 1995 ssemateeka ng'amaze okubagibwa era n'ayisibwa, amagye ge gaali mu buyinza, wabula nenga ssemateeka oyo amaze okubagibwa era mu ngeri emu oba endala amagye geenyigidde mu byobufuzi. Kaakati omukulu Charles agamba nti General Museveni ekintu ky'asinga okufiirako newankubadde biri bimusoomooza nti tagenda kusobola kuggyawo abo babbi abali mu gavumenti, tagenda kusobola kuggyawo bamafiya abali mu gavumenti ye, naye ate ekya security ekyo kyakifiirako era akiteekako essira. Wabula Mwenda agamba nti ku General Museveni gw'amanyi newankubadde embeera ebintu ebimu bimusoomooza era ne bimusukkako, tasobola kumala gavaawo. Andrew Mwenda agamba nti tasobola kumala gavaawo. Ku podcast y'emu eno yennyini, Andrew Mwenda yayogedde ku nsonga ey'okuba nga mu mwaka gwa 2024-25 General Museveni yasuubiza Amama Mbabazi nti we gunaatuukira mu mwaka gwa 2011 ebyobufuzi ajja kuba abitadde. Era akalulu k'omwaka gwa 2011 Mwenda agamba nti Amama Mbabazi ye yakakulembera namu ng'amanyi nti ali mu kusiibula mukama we. Wabula ne buli kati General Museveni akyaliwo. Era Mwenda agamba okusinziira ku General Museveni gw'amanyi ne ku ebyo by'alabyeko munda eyo gye batera okuteeseza, General Museveni tasobola kumala gavaawo ekintu kino akite buti. Wabula agamba nti kino eno newankubadde kiri bwe kityo, ebimu ku ebyo ebisudde Mwami Museveni ne gavumenti ye okumufuula okuba nga takyalina mbavu kukulembera ggwanga lino lya Uganda, ng'oggyeko eky'okuba nga akaddiye mu bwongo ne mu mubiri. Mwenda agamba nti Mwami Museveni yalemererwa okubonereza abo abatatuukiriza biki by'abatumye kukola. Ebifo eby'enjawulo by'agaba eby'obwa CEO, eby'obwa director, ba ministers abatuusizza mu bifo ebyo.
wabula ate ne batandika okukola ebyabwe ne banyaga ensimbi y'omuwi w'omusolo ne babulankanya ensonga mu gavumenti okakana nga gavumenti erabise bubi, wabula Mwenda agamba nti Mwami Museveni yeesuulirayo gwa naggamba kyasobola kupanishinga abo bakoze bikyamu mu gavumenti okkakkana ng'abaleseewo nga bakyayongera okukola ebyo bye baagala. Ku nsonga ey'okukulaakulana na gavumenti eno oba ddala ekyasobola okwongerayo eggwanga erya Uganda wansi wa Mwami Museveni, Mwenda agamba nti waliwo kaakati obuzibu bubiri bwe buti. Kisooka gavumenti oba State House yafuuka malyansimbi. Buli muntu yenna ayingira mu gavumenti, buli muntu yenna atuukako mu State House alowooza kwafuniddemu wa commercialization of the state. Buli omu ayagala wa waaliirako 10. Era Mwenda agamba nti ekyo kireeseewo obuzibu okubanga tewakyaliwo muntu yenna alina vision okusobola okutuukiriza biki mukama waabwe by'ayagala era biki biyinza kuyamba bannayuganda kukulaakulana bonna wamu. Ensonga ey'okubiri Mwenda gy'ategeeza lwaki tewaliiwo nkulaakulana kibeere mu malwaliro, nguudo, airport awamu n'ebirala byonna bizimbe. Mwenda agamba nti contract zino gavumenti zeegaba wabeerawo okuzinwanira kw'amaanyi, wabeerawo ani akumanyi w'amaanyi nnyo era mungi nnyo okkakkana ng'eggwanga erya Uganda lye riri mu kukafiiramu era tewakyasobola kubeerawo nkulaakulana eyo. Mwenda awadde n'ekyokulabirako ng'ategeeza nti amawanga agasinga agasangibwa nga gayina oil gayina phase gye gatuukamu gyayise investment phase. Wano eno kampuni ez'enjawulo okwetooloola ensi yonna nga kw'otadde n'amawanga ag'enjawulo bateeka ensimbi mu kifo ekipya ekisangiddwamu oil. Mwenda agamba nti ku phase eyo amawanga ag'enjawulo gatera kutambulira ku growth ya bitundu 13 ku buli 100 ekitono ennyo, wabula ssaawa zino nga mu ggwanga erya Uganda baazuulamu oil era nga bali ku investment phase, lyo eggwanga erya Uganda liri mu kutambulira ku 6% mu nkulaakulana yaalyo. Ekintu Mwenda ky'agamba nti kino kyongera okulaga nti wansi w'obukulembeze bwa Mwami Museveni tebakyasobola kuderivaringa major projects okuleetawo growth. Bwe kityo bino byonna ne bibeera nga byongera kukkaatiriza biki abo ab'oludda oluvuganya gavumenti bye bazzenga boogerako, wabula ate ne birabwa mu ngeri ey'okuba nga bali mu kwogera mu ngeri ya bukyayi. Mwenda agamba amazima gali nti eggwanga erya Uganda liri sitaaka, lyatubira bwe kituuka ku kyenkulaakulana olw'ensonga ezo ez'enjawulo z'awadde ku gavumenti ya Mwami Museveni. Era ye Mwenda amaliriza ng'agamba nti it is almost impossible for Uganda to continue growing under General Museveni. Nti kaakati kirabika ng'ekitakyasobokerako ddala eggwanga lya Uganda kwongera kukulaakulana nga liri wansi w'obukulembeze bwa Mwami Museveni. Kaakati gwali ojja kwebuuza nti ate lwaki Andrew Mwenda ayongera okuyimirira emabega wa Mwami Museveni era n'akakasa nti yagenda okuwangula akalulu ate yasaanidde? Ekyo nange siyinza kukiddamu, wabula ezo ze point Andrew Mwenda z'asobodde okuba ng'ayisaawo. Genda mu comment section obeere ng'otubuulira ggwe ng'ali eyo Munnayuganda awuliriza akatambi kano, biki byennyinnyonnyodde na biki by'owulidde nga Andrew Mwenda kennyini abyeyogerera, ggwe obikulabamu amakulu era obirowoozaako ki? Wano sigenda kusukkawo, mwebale nnyo kwekuumira ku mukutu, mbaagalize
olunaku olulungi era mweraba.